Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith embasaba mugane maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyane kirala liking a video njagadde mbalage ekijanjaalo ekyo kirungi nnyo waliwe yambuza nti singamba ne kikomera mbali na kisimba wa kisimba bweru wa kikomera oba munda waliwe yakimbuza okay ekintu ekyo ekijanjaalo ekyo abasinga bakiyita empindi ennene naye ekijanjaalo ekyo tebiriibwa tekiriibwa naye kirungi nnyo mu kugoba emizimuzimu emyoyo egitambulira mu mpewo kijanjaalo ekyo kigoba bulungi nnyo ebintu ebyo ebitali birungi wamu n'abasera abasera amaka abasera emmere abasera ennimiro kijanjaalo ekyo kikikolako bulungi nnyo kwegamba kijanjaalo kirungi nnyo mu kugoba emyoyo egitali mirungi wabadambuza nti oyinza kisimba otya kisimba bweru wa kikomera oba munda mu kikomera mwabaine ennyumba nga muli mu kikomera kijanjaalo ekyo kusookera ddala ekijanjaalo osobola okukisimba ebweru w'ekikomera osobola okukisimba ebweru w'ekikomera oba n'okisimba munda mu kikomera kati bwe mubeera ng'ebweru mwalekayo kagaapu bwe musimba ebimuli ebweru w'ekikomera oba emitititi bwe mutera okusimba obuntuntu obwo butonotono kati nakyo okisimba bulungi nnyo okuliraana geeti oba okuliraana omulyango gw'ekikomera ogwingira munda mu kikomera kwegamba bw'oba osimbye ebimuli nakyo kiteeka ebimuli naye kye kiba kisookera ddala tekiba na buzibu olina owakiraba tekirina buzibu olw'ensonga ki ekijanjaalo kyasinza okubeera nga kitiika kiba kizibu omuntu okujja n'agamba nti kankikuule ekyo nkibabuulira ate oba wadde n'okukiggyako oba okukibba nti abbeko ekijanjaalo nga kikuze kiba kizibu nnyo ebiseera ebisinga ekijanjaalo ekyo kitiika nnyo nnyo kati ekijanjaalo bwe kiba kikuze kissaako ebijanjaalo nga bw'obiraba bwebityo bibeera bifaanana biba byeru biba binene naye tebiriibwa ekyo kyo njagala mukimanye ebijanjaalo ebyo tebiriibwa kati ofunako just kimu bwekiti kimala funako ekijanjaalo kimu nga bw'obiraba kijanjaalo ekyo kisimbe okugamba osobola okisimba ebweru w'ekikomera okuliraana geeti oba n'okisimba munda mu kikomera naye era okisimba okuliraana geeti webityo ebifaanagana nga bibadde bikuze nga bibadde bikaze bifaana webityo bibeera bya white kirungi nnyo nga bwe mbagambye okubeera nga kigoba emizimuzimu egyo empewo ezembi kizigoba bulungi nnyo ewaka n'ekirala bw'obeera olina ebikutambula mubiri abamu muba n'ekintu ekijja ne kikusimba omulundi gumu owantu ekijanjaalo ekyo ofunako obukoola obubeera obuto n'obuyenga n'obuyisaawo awo w'owulira kinsimbye ekintu ekikusimbye w'obeera oyisa ebikoola w'obeera oyisa ebikoola by'ekijanjaalo ekyo kijanjaalo ekyo kigobera ddala ebintu ntu ebyo bitali birungi kwegamba okutwaliza ewamu gwe kisimbe ewakaawo kisimbe ewaka naye ng'osimbawo kimu tosimba bingi simbawo kimu okisimba kuliraana geeti oba kuliraana kubo eringira ewuwo bw'otyo bw'olina okisimba oba n'okisimba mu nnimiro yo era bw'obeera okisimba mu nnimiro tokisimba mu nnimiro makkati kisimbe emabbali w'ennimiro oyo yennyini aba agenda okusera emmere w'asobola okirabira nga tannatandika kusera mmere eyo oba kugiroga era neewaka okisimba oyo agenda okukuleetera ebyonziira w'agenda okirabira amanye nti amaka mwaleese ebyonziira oba mwaleese ebintu ntu ebitali birungi nago manywevu gategeera kye bayita eddagala era ekijanjaalo ekyo ebiseera ebisinga nze nkiraba nnyo mu maka g'abantu ngeyazimba ennyumba nnene naye ogenda okulaba ebweru w'ekikomera n'okirabawo nga yakisimbawo bulungi nnyo kati n'olwekyo abeera teyasimba kimuli nedda aba yasimba ddagala erigenda okubeera nga limuyambako okubeera nga lirwanyisa ku ezo empewo ezitali nnungi eziba zijja okujja mu maka ge ekyo nkibabuulya kuba mpewo nnyingi ezijja mu maka gammwe ezibeera ennungi n'ezibeera embi kati ebiseera ebisinga ekijanjaalo ekyo kirwanyisa nnyo empewo ezo ezibeera embi bwe kityo bwe kiri kati n'olwekyo mugezeko okulaba nga mukisimba mukinoonye mufune ensigo ezo mubeere nga muzisimba ekijanjaalo ekyo kirungi nnyo mu kubeera nga kiziyiza ebintu ntu weebityo bwe kityo bwe kiri kambaye WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku nsonga eyo
WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 8 7 4 1 yeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel ya Faith Wachaiti Chaiti YouTube channel ya Faith mbasaba mugende maso no jegatako kigenda kuba kirungi nyo nekirala likinga video mbere bulungi mweraba.